Zigenze okwera saa 12 n'ekitundu ng'ebikozesebwa mu kulonda bituuse mu bifo awalondebwa mu kujjuza ekifo ky'omubaka w'e Kawempe North ekyalimu omugenzi Muhammad Ssegirinya. Ku muzikiti gwa Mbuga abalonzi babukeereza nkola ng'ebyokwerinda binyuziddwa era obedda abasirikale balawuna nga namukanga ya poliisi eri mu bbanga. Mu kifo kino waliwo ebifo ebironderwamu 6. Abakulembeze mu gavumenti okubadde minisita wa Kampala Janet Minsa Kabanda, ow'abanaavuka Balaam Barugahara, ssaabakozi wa NRM Rosemary Nansubuga Sseninde, amyuka ssentebe wa NRM mu Buganda Kiwanda Suubisa akunaakulira ebyokulonda mu NRM Dr. Tango Doyi n'abalala babaddewo. Akwatidde NRM bendera ya Faridah Nambi wano walondedde ng'atuse okusanya n'ekitundu ng'awerekeddwako bba Haji Rashid Bale n'abalala. Olwotuse n'asimba ennyiriri n'alonda. Ayogedde ku bannamawulire nga kampeyini bwe zitambudde n'ategeeza nti asuubira obuwanguzi. Tuli bagumu nga tusinziira mu yellow books zaffe eza NRM nti singa 260,000 226 bakuba akalulu kano ne bwe tunaafunako ettundutundu nga lya 20,000 tujja 10 oba kale 20 tujja kusobola okuwangula akalulu kano. Avumidde effujjo erikoleddwa n'asaba Nakawempe okuuma emirimu baleme kufuna buzibu. Era nsaba banna byakwerinda bonna bangi bavudde mu bibinja eby'enjawulo mu byokwerinda okugezaako okukuuma eddembe lyaffe n'obulamu bwaffe. Ye Bba Haji Bali yeebazizza bonna be batambudde nabo wabula n'ategeeza nti abe tayinza kulekirira mukyala we ng'amusuubira okuwangula. Ndi mugumu era ndi mumativu ku bantu engeri gye tubayiseemu n'engeri gye batusuubiza n'engeri gye batwaniriza. Nina obumativu n'obukakafu nti tewaliiwo kirala kisobola kuva mu kalulu kano okuggyako obuwanguzi. Ye Balaam ategeeza nga baguddemu olukulaba NUP okubba obululu. Naye era twakitegeddeko ekiro nti aba National Unity Platform babadde baprintinze omululu emitwalo emeka, kyova olaba naffe tetwebase. Ate Ssendi ebazza bonna batambudde nabo mu kampeyini akisa nti bakuwangula akalulu kano mazima n'obwenkanya. Abakulembeze b'omu kitundu tukoledde wamu, so nze nzikiriza nti omulimu gwaffe gwo tugukoze. N'olwekyo oli agamba nti obululu tubadde tubutiiki nga ye nga tubuggyeewa. Yajja Minsa Kabanda ayogedde ku mbeera ebadde n'ategeeza nti babadde balina okulondoola buli ekitambula. Ngenze okulaba nga buli kimu kiri safe, so nga nze nga omuwagizi wa NRM ndi happy. Ate mumbuuziza oba nakkiriza ekivudde mu kulonda. Bulijjo bw'obeera mu kulonda okkiriza ekivudde mu ki mu kulonda, otherwise bw'otokkiriza ate obeera toli mukkiriza. Ate Odoi ategeezezza nti akalulu katambudde bulungi n'akakasa nti NRM yakuwangula. Ninda bulinzi saawa babale awangula awangula mukama wange mbadde naye kwegamba nze ku byange eno NRM maze. Awakanyiza ebyogerwako n'asaba abantu okuwala obutabanguko. This business of fighting in election must stop because at the end of the day we are the same people. Mu kifo kino Muhammad Mutazindwa eyeeyita Sweet Cake yeesimbyewo ku lulwe walondedde. Wano atuuse ku ssaawa 5 ng'ajjira emmotoka kagigenya nga bw'awuubira ku balonzi. Atambudde ekisaawe kyonna nga bw'abuuza ku balonzi nga bw'abagumya nti obuwanguzi buli ku ye. Eno ya Sweet Cake, abantu balogoota na ggaali. Oluvannyuma asudde akalulu. Katutiikinga eggaali inshallah. Balabe eggaali yokka ate y'amaanyi ga kifuba. Mu kwogera akategeeza nti abasirikale bangi abayiriddwa balemesezza abawagizi baabwe okwetaba mu kulonda. Tulabye abantu abali mu bibombola by'essirabanga nako. Emmamba ogireetera ki mu by-election? Eno constituency y'abantu bakkakkamu kubanga mulimu. Ate bo abalondozi abadde okwekenneenya embeera bategeezezza nti akalulu katambudde bulungi nga balondedde okuva obululu kuva ku kitebe ky'akakiiko ebyokulonda okutuukira ddala mu bifo bye balondera. At least gye tubadde yonna ekisooka abantu bazze mu bungi bajjumbidde okulonda. Ekyokubiri tewannabaawo kavuyo konna nti oba bano ba box bagikoze no oba bakoze kino, so kabadde kakyatambudde bulungi. Kyokka abalonzi ab'enjawulo beemulugunyiza nga bagamba nti okulonda kutandise kikeereze nga zituuse ssaawa 2 nga tebannatandika kulonda olw'ebyuma ebisoose okugaana okukola. Naye wabaddewo, nze kanziyite delaying tactics, okulindisa, kubanga batugayo okulonda kujja kubeera kwa ssaawa 1, naye tugenza okukakana okulonda kutandise mu ssaawa 2 nezigendamu. Then n'ekirala, minor machine eno, oba nze ngiyite biometric machine, nayo yekyanze mbu simanyi ate opapula tebuliimu mu bokisi na biki. Twazze twetegese, tulina okuuma akalulu ka Erias Nalukoola paka Kakuuma ate siwano kakuume naawala wetukalondedde wonna, bonna bagende webalondera bakakuume.